Abali mu mulimu gw'okwanika enva za Mukene Kumwalo gwe Lambu mu ggombolola y'e Bukakata mu disitulikiti y'e Masaka nga bakulembeddwamu Harriet Nalwadown nga ye mwogezi w'ekibiina ekigatta abakyala Abanika Mukene Kumwalo guno ekya Lambu tusitula omutindo gwa Mukene Group. Annyonnyodde nti tebalina kifo we bateeka bitimba byakwanikako Mukene nga ne bwe bandibadde n'omuzira kisaabayamba kisobola okumulemesa so nga n'amatundubaali gabe ku byampi. Naye bannannyini ttaka mu butuufu baatulemesa. Baatulemesa kwe kusala olw'okubanga tunoonya school fees, tuweerera, mama okimanyi, ensonga y'okuweerera yagwa kuffe ku side yaffe y'abakyala. Ne twekembakemba, tusobole okwanikayanika, okuyiyayiya obutundubaali, naye nga nabwo tebutumala. Kakapito oyina katono, oyina ogulako ettundubaali ly'etaano. Mukaga oyina ogula erinaabikka. Waswa William nga naye mutuuze ku mwalo guno ategeezezza nti mu butuufu abakyala bano bali mu kusoberwa kuba Mukene waabwe bamugula shidiba olw'okubanga bamwanika wansi ate nga n'enkuba bw'ejja emukulukusa n'emuzaayo mu nnyanja. Bawunzika nga bo gwe batunda bamuguza nkoko oba abakuba emmere y'enkoko kati ekibaviiriddeko okuba nti gye beewola ssente tebasobola kuzizzaayo mu budde oba oluusi n'abamu okukola ki kulemererwa. Ate n'ekirala enkuba bwe beetonye nga bw'olaba wano nti amazzi bwe gafubutuka ewaggulu nga ku biiki geera bwezi Mukene ne weesanganga emaali y'abantu yonna etokomose. Abakyala abalala bakukulumya olw'akatale ka Mukene akongedde okweveera olw'emisoso egy'enjawulo egibateekebwako ng'ate abalala bagamba nti okujjula kw'ennyanja kwatwala ebimu ku bibangirizi mwe baali baanika Mukene. Kale katono nnyo twalina ng'abasuubuzi abajjanga ne batusuubulako Mukene naye olw'embeera y'amagye gali ge baateeka wali wakati mu kkubo batandika okubeera nga batya kubanga baabakubanga. Tumala nga tulina sayidi eri ku siteegi waalingayo nayo ekisaawe nga kinene naye ennyanja eno bwe yajjula yalya ebisaawe byonna byonna n'ebikulaki n'ebimalawo. Nfuna mpola atalina miliyoni 12 ezigula eryato erisookerwako erivugibwa yingini tayinza kukola ate ng'essaawa zino ereeta PBM eyagala omuntu akole nga yasookerwako sente zeegaba akakadde akamu tezisobola kubaako kye zitandika ku nnyanja. Bano beekokkodde n'emisolo egibabinikibwa omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Masaka John Namutawa adduukiridde abakyala bano n'amatundubaali gabayambeko okwanikako Mukene waabwe. Katonda n'ategeka n'atunga emukuttyo omusajja n'affa nga nze bwondaba ngobe n'enfa bwe pa. Mu ngeri emu Namutawa annyonnyodde nti ssente za parish development model ziteekebwa ku miruka ntono ddala nga ne bw'ekitenga baneebeera nzibu. Tubadde nga tukyogera lunywe naddala ffe abakulembeze okuva wano mu Buganda nti emiruka gyaffe minene ate girimu abantu bangi kati bw'otunuulira ssente za PDM miliyoni 10 gye bagaba buli muluka tezisobola kutuyamba. Tunuulira wano mu myalo eryato erimu lyetaaga miliyoni 12 okugenda ku nnyanja bw'ogabizaamu miliyoni 10 ze baawa omuluka kitegeeza miliyoni 10 zigula amaato 8 ekitasoboka. Abantu bw'otunuulira abantu bonna ku myalo gyonna gye kiri n'otunuulira kati nga guno gwe Lambu tulina emyalo egy'enjawulo egiri mu muluka guno gwa Kibonga kati gwe weebuuze amaato 8 banaagakozesa batya ng'omuluka guno ate nga guliko n'ekitundu eky'abalimi. Namutawa agamba nti amawanga mangi gettanira Mukene ono wabula olw'omutindo gwe bakkakkana abamwanika bamweriridde. Mukene babadde nga bamwanika wansi ate nga Mukene bwe bamwanika wansi omutindo gukka wansi ne kikendeza ku magoba ge baalifunye y'ensonga lwaki navuddeyo nga bankubidde omulanga okubayambako okubawa ku matundubaali gano.